Kabade kesumulula. Kasumulule. Gwe wade wasumulula. Wade wasumulula. Kabade kalaka. Wade so kuba wana. Golo so kuduka. Kawanike ni wakulu. Kasiru wa. Weka byatu. Unamlo kuteke. Kateke wakulu. Kasiru wa. Pakata nitejika. Oji ya hiyo. Kumasa mkako doli mu. Kumasa mkako doli mu. Kasiru wa. Kuja kubika gwe. Obulamu bwo buteeka mu busuubo. Totuzannyira. Segere. Totuzannyirako. Jawo kanyweze wo. Kanyweze. Ensobi okoze y'amaanyi. Kasibe n'amagulu. Gwe nsoba tosobola okudduka. Gumaze nemekazi otuliza oli mugwe. Zaku. Asama. Tosobola kuva wano paka nga twagadde oveewo. Kasiru. Emmere tuteeke wali. Dijjo okiteeke wali. Oyiya kiki obusirugu. Omanyi mitenda gye biseewo twaitamu okufunaku. Yali manyi sente zaali. Omanyi sente z'olimu. Omanyi sente z'olimu gwe. N'omuyaganya otusasula kali wano katoloka. Obutuuka malewo mumazika. Oya njagala kateeka lyasi mu mutwe mwana. Odiramu kola ensobi kiddamu. Owulira? Tokiddamu. Yebaleko nnyabo. Tukuyambe tutya? Detective nzize kulipotinga muntu yabuze. Muntu yabuze? Yennyama. Aha. Sister wange yabuze. Ng'ava ebweru. Yabuze dda. Yabadde ali support situuka wano ku Lwamukaaga. Naye kati wayise ennaku bbiri tannatuuka. Wait a bit. Aha. Twayogera naye nga tulina omutima ku ssaawa nga family. Naye tutasobola mutima nga family. Brother waffe n'agenda amufiikinga. Naye n'akomawo atugamba emmotoka ye ekyankalanye apanisiza station mu kina. Naye paka nakati tetunnamulaba. Okay. Kati gwe amannya gwe gwani? Stella Musoke. Stella Musoke. Eyabuze bamuyitani? Ye Joy Musoke. Ate amanya ga brother wo? Ye Steven Musoke. Kino ekifaananyi ki? Okay. Abadde mu ggwanga ki ery'obweru? Abadde Uganda. Okay. So, papa yagenda kulabika. So, ngenda kuwa akapapula kano. Katereke. Information yona gyemunafuna oliwaddemu ogituteeterako tugata kutegeera tujja kayo emitwalizi
Nakuwangula. Yo wana aliwa, abana baliwa. Auntie? Ale nyawo. Je baleko se. Kale nyawo nawe je baleko. Je baleko nyawo. Nitayo ka juice. Mwana fried fish. Tusikaza wampoto ya sipe, then ne soda wa mnenda fruit. Okay, later. Kali kama palete. Kale. Tutandikidde wa. Naye nga bwe ngulaba magezi gaffe tujja kutuuka ku ntikko tugutandikeko mu mpola ono omusango otandiseko Kagambo. Lero yagala kunnewala, jangu alye kulya engule ero lyenkuterekedde. Hello Kagambo. Takuletere gwe kulya enkusoko oyimirire wano. Kandeete eryenvulye. Joyi tofa mu kiyumba ne tofa mu kiyumba Joyi netoofa bw'oyogerako baani abo? Joyi tofa bozi mu kiyumba ekyawe Joyi tofa bozi mu kiyumba Bakero Joyi bali boyogerako Joyi tofa boge mu kiyumba Joyi kyo wayogerako Joyi yagenda bweru naye ate abavubuka nga bano ababiri bayogeddeko mbamanyi bakasitoma bange boge netoofa mbamanyi anamukwano gwabwe buli wali omukwano gwabwe yaze nadda tufunye kuluwe tuyinza okutandikira tufunye tuyinza okutandikira kubanga yojoyi gwenyini gwe boogerako bo gwe bamanyi nti akyali bweru ate nga yakomyewo n'amisinga kitegeeza yoyo joyi batugambye boogedde ku muvubuka omukulu atudde mabegaawo nti mukwano gwabwe akyaliwo jali olowooza tumutomeremu tulabe ebyokola tumubuuzabuuzamu okay lwoba balina kyamanyi okutofa neboola Mr. Jeba Kale sewo nawe ikalisiwe Jebaleko sewo. kale nyawo nawe jebaleko Kale. amanya ganze Anthony ne mukwano gwange Maya. waliwo obuzibu ate wali buzibu wadde ontisiza ate wali buzibu oli mukuwomerwako waye zijawo wano ew'omukyalo ono afumba bulungi emmere yeewooma ekyo kituufu afumba bulungi ate taseera yafumba bulungi Kituufu. Tubadde tutambatambulamu wano. Okay.
tukola wansi awo kusezibwa gardens twasituddewo ekizimbe tuli mu construction. Okay. So twadde tunoonya bakozi. Nze ndi muzimbi mutuuse. Oli muzimbi naye twatambuddemu ne batugambye abavubuka boge netofa ya tofa ne boge bakozi bakola nange ndi mukwano gwabwe tukola ffenna kirungi byokuzimba tobimanyi tusobola bafuna nga kitemusoka ne mutwala nze naye ndabadde ninja bafunanga omulimu guguteredde kubanga batusindise kufuna abantu abo babiri bebasooka okukola ki basooka okufuna kati then bajja kujja bajja kukima bo be bamanyi ennyo okukola lwaki temusookaana bajja kufuna omulimu tofaayo bankuba tofa ne boge ludde obalaba nakoma obalaba ennaku si nnyingi emabega naye bwe naba mbalabye njabaze ogambye gwe mwami ani mwami Anthony ne mukyala Maya babanona kale twali buzibu ngenda baga kale sebo toyanza nnyo akaddeko kale sebo naba mbalabye kale sebo okay anti kwagala muko wano jebaleko Pole sema. Nawe jebale. Kale nyawo. Ali ate omuto. Owaye lo muto. Ali bulungi. Mulungi. Kakati. Nantokere ku nsonga. Abantu bano bamaze muno balabako. Bali woba. Boge netoka. Abo bakava wano tewanaita na dakika 10. Bakava wano kati. Batinkoze bubi. Nze nagamba bali kasoma bamba buli lunaku naye simanyi buli lwojja wano lwaki tobakwasa. Bakava wano kati. Bakava wano. Kati ndowooza tujja kubanga nkulekere namba y'essimu obeere ng'onkubirako singa babeera bazze. Namba y'essimu? Beetaaza omulimu obula bufune. Bamulimu wanginya. Nawe gyebaleko. Boge talina kiyandekedde kubanga n'emmere leero gyatutte ku makya ze mbadde manya agireetawo tagisasudde. Boge ennaku zino takyategeerekeka kuba ennaku nga ziizo takyampa ssente. Omukyala Boge. Omukyala Boge oyo. Naye omukyala alina omwana muto muwe emmere. Muwe emmere ngenda kusasula. Jangu. Omukyala Boge alina soko laba omukyala oyo akugula ekifo ky'emmere kyayagala omukoleko. Boge alina omukazi. Mwalina omukyala munaayo. Omwana mulaba muto. Naasobola okwogerako naye. Omukyala oyo nga bwe wajja anaabeera ku bwangu onaamukwasa? Koziko nga nkulagiridde gy'abeera. Abeerawo. Bw'okwata wano bw'oti. Oyiseeko sayidi wali eri nga waliwo ekikuba ekigenda ebisoma ekigenda nakiwaata naye kiyise. Ndabawo kapande kinakiwaata ndabawo. Ogwa ddyo. Oyisaawo okonga ennyumba nga 3 ng'ogenda otuuka ku Sezibwa gadeni. Sezibwa ndabawo gadeni. Kati awo obuuza nti njagala kundagirako wa mukyala Boge oba omulaba. Era obuuza nti wanumbuuzako wa mukyala Boge bamumanyi. Kinkoze bulungi neyanza nnyo abakaddeko mukyala Nagadi. Kale ssebo. Wani wa Mr. Bob? Jali? Omanyi ndudde okumulaba mukwano gwange oyo twayawukana dda mbadde manyi waali nyinza n'okumuyita omanyi ntaninde muyitako mukubo nga sikyamutegeere banga lye tumaze nga simulaba
Gatambula amaze ennaku ng'omeka banaye ngenda kukola ntya kuba ngejja nudde okumulaba nyinza okukwatizibwa niyitako ne mukulu nga tetwenga sikyamumanyi sigirina era bwe ndudde omulaba singa nyinza n'omuyitako mukuwo era kinyinza omulabirako kyonna kyonna ne mujjukirewo webiri tewalinga yono ono mukono gwa mutatofa ono mukono gwani tofa ono ye tofa goge badde nudde omulaba oyinayo ku maizi amazzi bagala kipo bankubidwala bakwano bange nsobole okwambula ndwadde kinawa kunuli hamera Shuguli ukobona kimukula nsubira kana uzubu kana uzubu nesikirugi awe kwina ko busungu ate busungu bwa njagala kunsigala mpamo yoko yasoko jowa kwe jangu bolu uzubu kwa nangu Mwatani koto kuli okugamba police. Omanyi police enoonya. Police ng'ebanoonye nze nakugamba ensonga zonna ngenda zimaliri. Omanyi watanze okutubuliza ko. Teri agenda kukwatako kyokola kuma bukumi muntu wange alemedukako kisago. Anti nja kutta naye mmwe. Mwedde unziremu okulya police enoonyako. Teri asobola naye. Teri asobola kunoonyereza.
wegendereza entambula zo. Obadde kinaawo kiki kango omusambi suka nawe olina amaanyi tukusumulula olwanyi tukusumulula olwanyi Inagajawo. Ukajawo nawe choka kunemesa sente. Wekamande kanzise. Mukabanga choka za yemu mbaye. Choka za yemu seleza. Mujeke mu. Mujeke kugwe. Mujeke mu, mujeke kugwe. Vera mu. Sege. Teka semu. Saka kuma kusanya mu business yayo ko sege. Bweja. Tudamu kale choko tumba. Wacha. Hello. What are you? Lleva de fondo, ¿no? Ah, the detective Anthony Munari, detective. No, Miss Thompson. We want to buy a meal. Thank you. Okay. Detective, do I am the Kansubira muzana amawulire amalungi. amawulire amalungi gatya senso kulaba senso kulaba ampozi okutegeeza natabaddewo amanya nze detective Anthony detective Maya waliwo omu ku family member wano eyajja ku department yaffe nagulawo omusango ogwa missing child timulina olumemba omukumu omumbe omumaka munanesinga mwanyinammwe Joy era nga yagulawo fayiro eyo ye Stella. Stella yajja ku police. Yes. Nagulawo omusango tutendako eziwerako nga mwanyinammwe temulaba okuba bweyaveewo so kati kindeese otulese wano twagala kulaba jako statement ezammwe bannange naffe detective tunoonya tugezezaako okunoonya baami kirungi tunoonyeza era mbadde ekindeese wano netegereza waka we yali ava nsobole omumanyaawo nsobole n'okwogerako buli omu mujjako statement ye kuba statement ye siteramanyifu Affe tetulina buzibu kuba nze tunoonya ffenna nga wetulaba basatu oli wakwata eri
nze noono ne tukwata saidi zeenu tunoonyeza muganda waffe boolaba ffe kati kyenjagala gye muyitidde gye njagala mumbuulireko nsobole nange okutandikirawo so mbadde nsaba kiba kiri oke Stella tuwemu kwakadde nsobole okujjako wano statement nzito oke tekirina buzibu kuba bye tunoonya birambulukufu ndowooza kantandike no mukyalo kale tewali buzibu ekalesi mukyala njagala kumanya ku mawulire ga muganda we Joy yali mukulu muto manyi bonna bato bange oyo yagenda yaddako ono omulenzi bwemunoonya saawa zino yaddako ono omulenzi bonna abaana abo yawandika yafa nga akyali muto mutuyambe neyanza akaddeko naye nga kyolina okumanya Joy ajja kulabika beera mugumu munoonya afande mutuyambe tuyambe bambi ngeri kusaba mpitieko ku Steve naye njeko statement kale afande kale mujambe kubanza banali tofaayo Joy ajja kulabika kale afande kamubayitire okay thank you yeah Mr. Steve Banji nasooka okusaasira olw'okubula kwa mwingi ku Joy mawulire si malungi nga nekyenjagala okumanya lunaku lwe yali akomawo Uganda kiki ekyaliwo abeere nga tasobola wakoma omuwulizaako ng'atuuse Uganda oba twamuwulizaako kale ekituufu kyo nakoma muwuliza ng'akyali eri kuba yatukubirako essimu n'agamba akomawo kati era n'ambuulira olunaku lwagenda okudda kale n'atubuulira ani alina obuvunanyizibwa bw'okumunona ekisaawe emmotoka yo nagifuna yali egenda omugjayo ku kisaawe nga nze yalina obuvunaanyizibwa naye nanyini mmotoka gye nafuna yafunamu obuzibu n'agenda emmotoka n'atagimpa nenfuna special nemuwa enamba y'essimu agenda amumpiikingireyo ku kisaawe nange awo bwe nakomutegeera okumulinda simulaba era nakomawo wano nga nange sibitegeera naye gwe mulaba sisobola kutuula seebaka ndowooza mwanyinaze gyali ngenda otuukayo wali okubuulirizaako bananyini special bangamba simanyi yali avugira mugagga ate simanyi special yagimuggyako tebamanyi gye badda mu butuufu nange mpulira ennaku simanyi sisita wange gyali tumunoonya ekituufu tumunoonya mitima gituluma bwana Steven njagala ogume ng'omusajja ajja kulabika gyoebeera mugumu tatusaba alabike kuba naffe mutuufu emitima gituluma mitima gituluma guli musaayi gwaffe wa Luganda waffe kati mbadde nsaba mpitire ku Stella kale afande nga mufubeeko neyanza akaddeko naffe nga bwe tunoonya Stella yangu bakuyita Stella ensonga tuzikutteko era nja kutegeeza nti bbanga etali awala kyakuddiza amawulire kirungi ekyo era kijja kuzza famire yaffe mbi ndowooza kekadde tumusiibule tubisigadde kasita olina enamba yaffe tujja kuba tumulisigale
Sayanziza akadde kamu. Kale detective mutuuke bulungi. Jangu. Tula. Olina amagezi muto. Olinamu amagezi. Wagenda olaba nga gwe mugezi nnyo asobola ogenda ku poliisi owabe kati ofunyemu nti. Bamulabye babadde naye. Nkubuuza bamuleese yo yatuddawo. Gye baliko maama. Gyo ikulikayo. Munawe tusaletse okulaba. Kulika ennyonyi. Osiri wala. Kale bamukuwe. Ate singa Jennifer abaddewo gwe singa kati akuwampimu obutama. Kale musoke ne gyali yeeraliikira alaba bakuleke. Kegiramu okulaba ng'ozumira ku poliisi. Ye wali okimanyi ki? Alina amagezi oyo. Ate nontuleetera bano basajja tukwatira bwereere. Kati we bamunonye ne bamusangayo. Mwana mulabe. Nagat. Sandra, bagaya kamunga n'ebijanjaalo okupangire. Era Lombuuza. era ng'oli bulala. Nfune ekyokunywa ekiri soft. Amatonala kutuula. Tulija boge gwombuuzaamu. Ani? Boge. Yona boge. Nsanyusa okulaba. Nsanyusa okulaba.